Dr. Rogers Kabuye yasoma obusawo obw'okulongoosa abalwadde era nga kino kyamutwalira akaseera akawera. Obusawo bwonna bwagala kubanga obusawo bwo bweyagaza ng'olabye bulabi ku dokita ayambadde bulungi atambula n'engeri gye tubawo ekitiibwa atuze mu malwaliro. Ng'akola emirimu gye mu ddwaliro enkokonjeru, Kabuye aliko by'atayinza kwerabira. Ankwata pick-up ng'omukyala mmuteekamu ne muliraanwa we omujjanjabi nga mbavuga tuyita mu bikajjo ekiro ssaawa 9 ebyo ebikajjo bya mmetta ababimanyi nga tutuuka Kawolo mu makubo gaffe ago nga bwe gaabanga. Tugenda okutuuka e Kawolo nga nabo tebalina masannyalaze. Embeera eno abasawo bangi gye bayitamu olw'obutabeera na bikozesebwa bimala mu malwaliro. Omwana we bambi yamufaako naye kati lisiti obulamu bw'omukyalo oyo n'abuwonya. Ng'ekireeta ekyo kyonna kiri wali ebikozesebwa masannyalaze tegaliiko. Emyaka egisukka mu 5 ng'akola ekyo kye yasomerera, Dr. Kabuye agamba nti yafuna kumatira mu kye yali akola newankubadde yali ayagala nnyo omulimu gwe. Be nali nzijanjaba banjagala nange nga mbaagala era omulimu nga gunnyumira naye wabaawo ebitonotono ebijja bikusoomooza. Olw'okwagala okwongeza ku nsimbi eziyingira mu nsawo yange natandika okudizayininga computer program. Abantu abamu bagamba okutiginya computer nga nkola software. Bukyanga atandika kino agamba nti afunye emirimu mingi egimujje mu bwavu bwe yamala emyaka ng'asiiba mu theatre. Ninfunamu ku ssente eziwera nga zisanyusa okusinga kale ze nali nfuna mu busawo bwange. Dr. Kabuye tali yekka. Baddokita bangi wano mu Uganda abasuddewo emirimu gyabwe gye basomerera olw'embeera embi mwe bakolera. Bali mu bintu birala nnyo. Abamu badda mu bizinesi, abamu basuubuzi, abalala kuga buli example zo nnina eziwerako. NTV yatuukiridde baddokita 5 nabo nga baasuulawo emirimu gyabwe nga kati bakola emirimu emirala newankubadde tebaasobodde kwogera ku kamera za NTV. Mu Uganda abasawo bakyali batono ddala kyokka nga n'abo abaliwo beesanga nga baddukidde manga g'ebweru okusobola okufuna omusaala omulungi n'okukolera mu mbeera eyeyagaza. Kabuye ndi wano ebyokulongoosa nabisoma nabimanya nabikugukamu naye embeera kati ensobozesa kuddayo kukola ki kuyamba era embeera singa etereera teyo bulungi nnyo ne tulongoosa abantu kuba buli mulimu tugunyumirwa. Okunoonyeza kw'ekibiina ky'abasawo ki Uganda Medical Association kiraga nti abasawo bangi emirimu bagikakkalabiza mu mawanga g'ebunaayira. Abasawo 37 be baddukira e Bungereza, 12 be baddukira mu Australia, 23 baddukira Kenya, 18 ne baddukira South Africa, n'abalala 25 ne baddukira Namibia. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.